It is the final channel B in the no, of course. The final channel B in the no. Tumalako mwaka lero na kuzomweza asatu murumu chitegeza. Okuda moku uliziganya ejakuba 2022. Na hiyo lero na vakuda final channel 2021. Nyongero okuba jukizanta. Maule kanogo naga batusi wako Home Connect Properties Uganda Limited. Ene neyongero okweba za awobo na buliali na chakole deda final channel. Kuteka ko komenti, kuteka ko disiraiki, kuteka ko tiki. Wevale nyo, olazenti ndo. Bili abili mugumu, obaddeo. Eranga mbili abili mugumu eno, tuafuno mukisa netufuna na wadi ya fe. Ndo za ye story, chasi zo kube ya manyu mbula. Mubu wange, okufuna yoko awadi, banda ye mwevale kunyamba. Anyway, ngatumala ko mwaka, waluwa vyota inza kwera vila, nga top 10 entertainment scandals of the year 2021. Story zo kwezo inzo gama nino zezisi inze, okube ranga, zibera mu trending nga zikwatakana na entertainment mu year 2021. Mujukira story ya Kabura nga asaba ebisoboza byomwana owa French Embassy. Kabura onono mukozi wa TV NTV era mu bisere ebyo ne mukyala we yali akyakola ku NTV nga Flavia tumusime. Buli musajja gwe yandigambye nti weba ne Flavia ebyange biba biwedde. Naye Kabura ye yatulaga ndi era n'oba ne Flavia biba tebinnaggwa n'asalawo anoonye ku nva z'ebbali ng'azinoonya mu French Embassy. Mwana muwala mu mujjukiro oyo gwe yaliko naye nga amusaba ebisoboza tetumanyi oba yalya oba teyalya naye nga amakubo gonna gaali galaga nti Flavia alabika takusa mwami Kabura nga omwana ono owa French Embassy ayina okuteekawo zijje swi Kabura abenga azikubamu bwatyo eyo sikando mujijukira bulungi. Nga tweyongerayo sikande ndaleta nabanda kugwa ku mwaji abantu eriwo ya Pastor Bujingo ne Teddy Naluswa Bujingo ne Susan Makula ekyagenda maso ekyagendera dala maso eyo yo sikande ekyali mpya nga kati bigenda mu koti wowe na yenga eyo nayo sikando eyo yeri trending ekyali current. Nga tweyongerayo musikande ndala yota inza kubusa maso ye ya Grace Kani ne Prince Oma ezono zichali mpya ndo za muzijukira bulungi nenga yo yagwerede twategedde nti omwana wa Grace Kani omwana wa Grace Kani wa Prince Oma abantu watandika okugamba kubyane bijujulu bilidia Jasmine Prince Oma bya beranga nabyo nalemwo okubisonseka obugambo nalumba Grace Kani simanyi lwaki muloza Grace Kani simukazi nenga yo sikando nayo nayo weri ngera muyita gure ovanga ku muntu okuyita gure abakutegera bulungi nyo Prince Oma yegana neje byagweranga nakatambika fulumye DNA ebakoze no butambye obukonfirminga ndadalali abisoboza bya Grace Kani nabyo bwebito ne bitambulirawo mujijukire yo bulungi OS Suna mujukira ku bakeezi we yavayo na rulage nyumba Oye suna na ye changa changao programu nazi chusisa nobude sebo irange sio nemu wagira wabula ate nategera nti ku social media kuno basobola okusudia na yenga tebakuliko twale tumanyinti OS Suna ye muyimbi asinga amanyi nata akayimba paka katitika naweza mitwalo 10 tetumanyi obaba wagiza abali bafuma ba keizi ababa tusa keizi mako ne wako paka chitalia eyo nayo mujijukira bulungi basibira keyo era ne UCC newera programu zabwe enezize chiro katiba jikamba olokoso mutumbi na final chano yokaye ya sigarawo kore vitegele keka sikande ndala Jose Chameleone ngafuka miri the Range Rover baji mwane wakamba na ye sebo Jose Chameleone na ye yefunira Range Rover munsongeyo mpola na achuka nadayo mweni aremu na marayo ulunje rinyadye Jose Chameleone kubanga ye Chameleone kitegeza wakugamba lero erinnya lye balitegeze nkyo jja kusanga nga FCC oba B so yakikolera dalanga bulijjo naddayo nakulaga yali wa DP wa FDC wa DP wa People Power wabiki webiryo naberanga Chameleone yakolera dala ekyo bwa Chameleone kyennyini ekimusuubirwamu ekyo kyennyini kyekisuubira mu Chameleone era yatukiriza erinnya lye teyali suula bambi naddayo mu NRM webale nnyo Dr. Jose Chameleone okulemera ku linnya lye emyaka gino gyonna bannaye ako kaali kabonero kamaanyi nnyo okulaga nti Chameleone
yeka milioni tomwe siganga netuwe yongera yo mujukira processi by processi processi by processi Pastor Peter Sematimba neyo mukozi we na matovu ebisere ebyo we yamugamba anga come na matovu scratch my back mukutakula takulawo omugongo eyo musumba na beranga waya ye yajichuza yagambo waya waya kechuke kube mese na agambo mukozi yagamba omusumba yandwalanga processi by processi nali naivu eyo nayo mujijukira sikande eyo teyali nyangu tetumanje byaggwera ebyo koti ndowooza yasalawo bwetyo Shiba ne Jeff Kiyiwa baawukanye eyo nayo sikando ndowooza naye ekyali ku trending n'omwana omuwala ono gwe baakasayininga Rehema Pink naye amalala mangi tetumanye oba Rehema Pink anayimba amalala go mangi naye nga neyo nayo weeryawo tennaguka bulungi Jeff tayogera ne Shiba amanyi mukamaawo bafoma bossi we basazeewo bakisirikire busirikizi we batyo sikando yeeyongerayo ku sente z'eggulu ndowooza muzijjukira bulungi ezaatwalanga abayimbi ne basoma ne babatikkira ne diguri bebekuulu yennyini n'ajjayo satifiketi nga basomye sikando eyo yatuukira ddala ne ku Janza Award. Janza Award ndowooza muzijjukira omwana Kiweewa we yalya sente zo mukunja atasera essaawa eno wetwogereranga omukunja atasera ali ku ddwaliro apookya na biwundu oluvannyuma lw'okkuba omukulu Kiweewa engumi ne bamulumba naye ewuwe paka kati akyapookyeza mu ddwaliro sikando kyendalawe yaliyo mu 2021 yoyinza okujjukira obulungi bebekuulu ne bulaka sikini oluyimba lwajenvudde tebibadde birungi nabagamba oluyimba terwanyuma era ndowooza abanvuma mwennanga mbagambye nti oluyimba terwanyuma namwe mwategeera terwanyuma kuba oluyimba lwakabeera ku intaneti emyezi ebiri oba esatu naye terunaweza wadde views 500,000 ekitegeeza nti no terwanyuma bulungi jenvudde tebibadde birungi ya bebekuulu ne bulaka sikini nayo yali sikando eyo sikando kyendalawo gye nerabidde sikando yakabako ne kapolotike akenkana oluggi ewa akapolotika akenkana oluggi kuba chairman yagamba dire enzigi ssatu oziteekaawo ogamenti olinako ekyo neddumu nabaakuba engumi wemba mujjukira bulungi kyakulaga nti omuntu aba alinako eyeekoledde ne weyandibadde konteyina kabako kataalugulemu obulamu paka lwe yabuvaako neddumu n'addayo n'akonsentratinga ku byokuzaala era ebifaananyi mwabiraba bannaye nga ddumuna alina figa ku baby bump netugamba bannaye ddumuna era osaana amagye ga ku ttaka gennyini kuba ag'omu bbanga gayinza obutakusobola kati awo nno sikando yakabako awo weyayitira sikando kyendala awo eyaliwo Bruno Kene Osika Osika ng'agamba sente zonna Bruno Keze yakuŋŋaanya muyaziryanga buli era ye kati essaawa eno yeeyaguza lujjo abantu bonna abaagamba abamusponsalinze ebintu byonna talinaawo wadde ekikumi wadde ataano Osika ndowooza muze mulaba nga nkola sitoole ya Osika nange kenyini ne munvunaana okuteeka omutamiivu ku channel ne mbagamba omutamiivu tabaagambwa omutamiivu naye aba ayogera ebintu byawulira nga bye bimuli ku mutima nze nateekawo buteesi kamera mbalage ndi munnaaye ebintu bye bino byennyini we bitambula aha eyo sikando nayo neggwa tuba tukyali awo nga sikando ya Bruno Ke ne mukyala we omugenzi kati naye evaayo erinnya ku mutimbagano agamba gwe yayambanga buli omu kijja kitya okubeera nga tewayamba mukyala wo n'atuuka okufa nga n'omwana tamulabyeko eyo sikando nayo mujijjukira bulungi ndowooza 2021 temuyinza kwerabira sikando eyo eya Bruno Ke ne mukyala we na biki webityo nga bagamba nedda omukulu ono yafiiriddwa naye engeri gy'ayogeramu nono ekyaleeta obuzibu yali Bruno Ke kugamba nti yafiiriddwa naye ng'abantu tebalaba nnaku ku muwagwe wadde ku feesi ye agamba nedda okujjako okutumanyira ofiirwa otya maama w'omwana wo n'okola zi intavyu nga bw'omwenya Bruno Ke musajja mulungi ne waabeeranga ddala ennaku emuluma yaasigala akola atya asigala anyirira si bino byakubeera ku channel ku TV n'obeeranga waliwo abantu abamu nga ye buli ssaawa w'omutunuulira abeeranga afiiriddwa ne Bruno Ke abantu baafuna mukka wakatengo ne bagamba nedda mukulu oyinza okuba olimba nga toli sikando kyendala sikando yensenene z'e Masaka omugagga Lwasa
omukaga rwasa ne Diana Nabatanzi sikande yo nayo te yali nyangu omukaga rwasa ne Diana Nabatanzi nga rwasa agama Nabatanzi amubye chimala na yaganye okuzala ne bwanyenye nsigo okuzimala ku overkedo ne wanyenye nsigo zimala ku overkedo umbuno nga Nabatanzi oba yakozesa areka yakozesa akaweta na mirembeke ne yesi bakaseke kwe gamba buli kimu naberanga bwatyo omugagga ya mala na gambo wa ino obo simachiswa at least otuka no jayo na munsu nayo mwana nalaba muyita mupaka ku mutwe na mweso nyiwa nafuna enjo yo sikando mujujukira tuba tuli aho na ati sati so kujayo butambi ataka kene kavayo saka ke akagambi bwo kuba akakene kavayo musajja watu na gamba anti oyo sinze oyo sinze tamali yange na yebya wansi sibyange era na mara ne tuuliranga bagamba video eyo yakwatibwa yali mu winter kati ate mumanyi abantu ababeere bweru ddala abali ku kyeyo nti winter erina engeri gyekozaamu omutaka w'embuya so bwatyo n'abeeranga rasa agamba yesi mwana muto gwayagala omugezesa mugezese naye nga omutaka w'embuya sino yali emukubye bukubi sino yali emukubye bukubi tuba tumalako omwaka sikando ya kuruzumu nejja Kuruthumu ono muzata, kuruthumu ono nafu na yomu omusangoma okuve South Africa, na beranga kati ya mugwa miguwa ampola, tuba tuchari yao, atoli, omusangoma yasigaddeyo na agamba bannaye, akiramu wabye milioni zanga abiri kugenda kwanjula musi kuruthumu, milioni abiri bubiri kuruthumu nganda banga amanyi, agasinga kukwabi. Ebyo bichari yao, Simanyi chenera bide. Mwembera yone sikando jenera bide. Oli wadembo okunzi jukizo ngame ntizanero. Final channel eno sikando ojera bide. Ojera bide. Nituwe ranga dala. Mu entertainment nituwe ranga tusobola okubanga tujoge lako kari. Doza zezo zezo jukirako. Govela kone jukirako. Osobola okungamba nti zanero. Monai. Eno wajera bide na yena yoyali yo. Sija kusuka wano nakorwa lero nyongera bongezi kujukiza nta mawe kanogo naka kutusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu bario estate mugwanga Uganda eranga gwewe na amazeko omwaka 2022 mugumu tandika 2022 mwebiri ngawetekekedde yokufuna yo kapoloti poloti si kintu kyoduka buddu simisinde nofuna kitekinga time so sobolo gamba nti omwaka guno ogutandise nja kufuna yo kapoloti no berango osonda ne bannafa abo mpola abalina QR code eyo jitunuza mwe simu yo ne kubulira bingi bye sikubulide ne kufulaya kuno offices zawe ziri Kampala Road Mabirizi level 7 wamune nasa na kuma store opportunity bank building level 2 ojio kusanga Home Connect Properties Uganda Limited baina center and process yoba project yo inzo kuberango ina account yo mu bank nogena nosonga ku poloti bone bogera ne banka yo ne kuterayo sende chapa ne chida manyago gwe noberango osasula banka mpola yo bajita Home Connect Properties Uganda Limited the best real estate company in Uganda. It is the final channel B in the know. I sign out.